fufu. Are you ready? Mm. Awambye. Tubanja. Twagala sente. Taluluma. Ali. Omufu. Simanyi. Amanyi beteeseeko bokka ne client waffe. Twagala sente. Abadde alina kuddawo. On. Agenda baita ye kasana. Luweru. Lye kasana wa mzee Magala. Jabira. Sije twagenda. Ati simanyi. Yeyo. Kasana. Ati nakubira alimu. Deva chiche cha bagenze mmasi. Galeo na akagoni kanu. Asmaili ngata hanzo vaji. Come around too. Yes, since you are watching, you are already subscribing, sharing, commenting. So, if you are going to be able to get it, you will be able to get it. So, if you are going to be able to get it, you will be able to get it. So, if you are going to be able to get it, you will be able to get it. Sisi ndo kubate atuwa ya wayamuko. Ndo za jetuta nikide mulabi yeo mkulu nga yedi sakuli. Niyakwe mbali na yewa nolaga anti. Ochikozo utio wandi enti yee ate mkolechi. Anyway, Bipo Organic and Natural Product. Pana kama kwe kuzugulambili sukali pressure usazi. Basa angiwa kwa Access Building. Waga road Dr. Senjiba sisi ndo kubate nga kuja njaba. Usulo kubate ngononya kwa kunambe ili wansiwa screen yao. Akoze saa enkole yobutonde. Ebikola, miyembe, bichibwe bituwe bituwe. Usulo kubate nga kuja njabisa. Nusulo kubate ngotiria dala mpola mpola. Tukujukiza kwa Nyanya Pound Shop Store. Manubatu sebi ntu nga wabijamu guange ya US. Nga wabijitabu guange la Uganda. Bulichimu chio manyinti no chukoze sebewe waka. Wache ya galo kubate ngotani sako business. Electronics yena. Engo yengato na bulichimu bachilina kukanyanya Pound Shop Store boy tu kale kukanyanya Police Post no yambuka kuna Master Road ya usiro kwa tengo saka kanyanya Pound Shop Store sina chindi usiro kwa tengo kuba kunambi wa Swiss Queen yao ne basiro kwa tenga bakukwasa ganya mu bitundu byo nabyo libo wetaga ne usiro kwa tengo bifuna mpola mpola kujukeza club 7 on xtop sika kudigida kuchakala kesa budde abantu webu sika bafuna chi echetagisira na mkasera akatufu ate chijambo nsawuyo bulichimu cho subira okwata achira mu club eri mu Kampala kiri mu club 7x71x webu sika oyitanga yoko no digida mpola mpola kujukiza ku South Africa ngina kuzo mwezi 15 mwezi ogwe 10 lidi ajazi mirajama chifo cha mwa bachita ko pan mix ronjo king round 3 round 5 round ne round ne round ya 15 VIP table SN powers cash madam sakona DJ class 10 bategese oyitanga yose Uganda check amerika ko malomba duwa sangwa sadize nasa na kabulengwa wabira wensongezi kute omunonyako mpola mpola naso kupate nga kugata kunambiri wa swa screen yao. Saidi eno ni nayo mkulu Kalipiro, yogu kwa kuzikula. Wabira wa kule mire dekuchalo. Omuno nyake ranga bulijo watiro tugama. Kwa niliza kwenye Seru Ganda? Kale sebo. Na nsanyi sokuda mbalaba. Abalaba wafebo mwena mwena abali muma wanga gebo elgesi sobala na kumalena abali mu Uganda. Mwebale nyogo vila Uganda vyogere. Mwebale nyonyonyonyo irakati. Mbela wanu musauno lusi. Bolum. Onsanze wanu. Mbeira olu sinange katinafuka katolo wama. Mbeira kwa msaluna volu. Vine vintu nalisi vima nye mnaye nae nalavila onga vande seo. Abafuka bakutu usizako. Abafuka katutanze noku wamba abafuku vande wachi agatu sasula vando. Vando wachi aina sende sima. Osa anga uboli sirias. Ate ndi sirias. Kichoga chichiri chola vio la vio boxi. Mpulide molu susu utanisofu mbaye. Mfumu alio motumaze na ena kubiri. Kati wantaba sasula. Omuchalo oyo muchalo dwaga ne tumukolero mulimo gwasooka na tusasula omulimo gwo kubirye sende nazisindikira aboluganda aboluganda ate bawoza ndisende bazisindika wicho kangu bwetwagenda okola ne batugamba ndisende weziri tugetu kole ogenda kujayo mufundi ate kati sente simanya ndi nerinya simanye libasindikira ko sente simaye basobya muletemu simaye tulinosoka kuddamu kutereza ate fo mufunga tumaze omujjayo tufete tuina mochari. Mochare ya feye yu motoka. Nitu muamba ilaba sokeba tirizeba tuwe sende zafu. Kamuze. Temaila magumba omu magumba. Si magumba. Mufu. Mufu bamuzika kuloku na wiki yewede. Kati hatiyo ni bamuziku la magwaka. Hati ni bamuziku loli ya lita ya gala bamuziki ili. Uyariye wede. Nemugula kesi. Nitugula kesi. Nitugula netumuziku la. Nitumuchusa. Nitumuteko mkesi mpya. Na inaba wachifochi temuino genda mwati. Tualdu ino gendeka sana. Kasana je yagule takali no mchalo uyu yagule takali na aliteke kasana sokati yali atugambi eri eri je twali tugenze okolera siwe
ndoza mbukoja oba mukoja tugambe wetu tyo naye bali baamugano mukola ko ichija twali tugenze okola ichija naga tumusenguli baba ganyo mukolera era kye kimu no oli omuzeyi wetu agende eri walugezi geze eri je twagenda ne tubayo mufwe ekiro bye bimuno ono baade baganyo okola ichija so ne tugaga kadumusenguli naye katumuwambi ali muwambi twagala sente o kati muri owulira otya ate mpulira ntya nze omulimu gwange nasomera gwabafu ate kati nandi badde nkolaki gwe kakalaamu gwosubya bwabeera gwe ogenda muleka awo kungulu ng'ate wateekamu n'ezizo nze nateekamu ezange ogenda mujjayo okolaki keesi eyo nagigula ku sente zange sofa kati nakakozesako miliyoni 2.4 kati bansasule nze bampezange ne suuti era nazo naziguze ne suuti ziri ku sente ze si ku sente zange ono twamwogerako mulundi guli ogwasooka aliwa buno mulala oligwe nakugamba gwe tugenda okuziikula oyo mukyala ali mu America oyo ye wali bali bali babiri abapampa bali babiri abo sibebo ono mulala ate katuzunga na era nezaze na bana bagenda kolera bagenda na yo mu motoka kubange wakakati olusulungi kati sola muteka abeera mu motoka na kusatu ne jona suze na yemo to traffic ni baba gamba bino bisibye mutambula nani kati nze ku magezi geni na onsanze nga ngenda ngenda kuzika era bo gama ndi no katubikuleko bakinga mabikula tumusengu de ne baluwa yini la ganti tumusengu de aina waganira nge baluwa yako oti tujirina watu wali chikozeko obagino experience impia ebisera byemaze nga nkolera abantu kati nakuzira watanize na kumanyira manyaka manyiro kebaina kati omundi yaba manyindi no Kalipiro ono tagenda kutubba katumusindikire sente oba inza no gama ndino agedo kole tugenda kuwa sente kuba nange kenyine mbambesiga bagenda kumpe milimu nga manyindi ngenda kola omundu agenda kumpa sente ne ataba mukati sawa zino bagufudde omuze kati sawa zino netaga sente nyine bizibi ya sente ne mukola fino service natumye moto kebweru njagala sente ate gwe sente zanzo zanyiramu era ola bantino kakalaamu zenzi kulabafu niye kati ndaba abazanyira muntu uyo zange nawo ngenda tani ko bazikula wati bamanyi batani sokumanyire mu ngeri eyo omulimu guno gwenkola simu wangu olaba abaana babeereyo ku babeereyo mbiyumba nga bakola abaana ababona abo nabo olya ku sente ze oba okoze kintu kikyamu kati kye kimu nange byenkola kati wo omulimu si yatwala sente beyazisindikira aba famili bulijjo era guli ogwasooka nze namukolera sente yazinsindikira ku simu direct naye leero zino yazisindika nga waliwo ebirala eziyina okolako n'ebintu ebirala ebyewaka kati n'agamba kazi basindikire nze bampe naye kati bafamire bamanyira bumanyizi nti ate genda okole sente zikyali mu process ibiki bya banko bimanyi kati zibeere mu process n'omufuka abeere mu process kale motoka yange ate alagawo nze nyina yengeno omutu anyina limbo zenkutidde bamalirize processi zaabwe nange nga bwengola processi zange era wengenda okolera wonna kati kati zawa zira abaana bagenda kukola bulijjo abadde okubira esiba sokojje nakwezi era nejjo nabadde naba pal Africa pal ready era babadde ne bamulaba bamulaba isonko mukulu sonko nabadde na ejjo sonko ogundi omusiraamu wa musiraamu njo waberedde bize nabadde ndi naye kira naye yenyini yabadde abayindi nunsaga yansanze motoka nga nebas nga ndi omuntu omufuwa nga nebas n'omuvumu nabadde nkoye nabadde nva wala nga nkoye ate nandi badde nkolaki nze mbanjaga nkolera omuntu ansasule no ate ngenda kyuka ntya ekituufu kiri ndi kakalaamu twetaaga abantu betukolera nabo batulowoozeeko ndi naffe tuli bantu naddala bano abantu abali mu Uganda be baweereza sente batumanyira nnyo nze nagamba wano waliwo omukulu yasindikako ne sente eri we twagenda okolera ekijja yasindikira wa famire ne tumuku nagamba ndi tugenze mu bbanka kujja esente ne tubeera ne tutandika okola nga tewali yadde nekikumu kumukubira amasimu takwata ne tutuuka okuvaayo omukulu naddamu nasindika sente endala ogwokubi nti ate sente za Western Union nti ate baziblocki nze bagambye simanyi gavumenti yagambye esente zimu zirina osigalayo ku Western Union waliwo sente zisigalayo nali ndaba ndi bamanyira bumanyire kati guno mulundi yakugwakubi abantu nga bamanyira ebyo byakisiru naye ng'ate munaye mba nnoonya sente kati tebalaba kwenyenyamu okwo yadde
Lero sinafuna ako message yonna. Ne bade balaja. Joba akomye okunkubira ku macha sawa 5. Tumutu wafe mtu. Just yanga yakindu kimusendi katugende lero tubitereze muko tulabe. Jukira ate lero. Tuingira ku lunaku lwa Friday. Banka zibazi enja zibazi zigalawo nga bukyali. Chekezo olina ipaka lwa Monday. Wonna wonna. Naye ate jenkomo okubeera naye. Jenkomo okwongeza mu sente. Ate lwaki? Eyo si loji. Ade nekirale isi mochari. Gobadde okimanyi mulago basasula sente. Gye baterekera abafu. Kati gwe okimanyi ndi nnyina okubanga muteekako eddagala. Buli bwe mpuliramu kasimayiro nga ndeekako eddagala. Nze nnyongezaamu. Kati enjibalanga loogi kubanga. Gye muterese ye mmotoka gye nkozesa. Bwe mba ngenda kukola abaana kati saa zino wansi waliyo talazo bagenda kukola naye bagenda n'omufu. Bagenda mmala y'ennaku ezi ssatu. Ekijja tukikolera nnaku ssatu. Bwe bagenda leero kitegeeza bagenda vaayo Sande. Ate Sande mande ku makya nkeera agenda e Masaka ekyotera kye ŋŋenda okukolera ekijja. Kati mu process ezo gye bakoma okulwawo bwe mba ndi wala basindika amafuta zisooka kujja ku ssimu yange. Nze omufu mulina sirina gye ŋŋenda omutwala. Mukama wange gwe mami eyasindika sente ne wagaana okumpa sente zange ndizikyali ku process nze omufuwo nja mulina. Nze njagala kintu kimu batereze ensonga zaabwe oba baddamu oba oli addamu n'ansindikira sente endala nze bansindike nze ngenneemalirize omulimu gwabwe ate nze n'abeera ku kintu kimu. Naha nga bw'ombuuziza singa abasirikale bankwata oba biki. Kadijukiramu nti nno luno olupapula lwa kkooti lukuma ne lugwayo ennaku z'omwezi gwayo balaba bwe basoma wali ennaku z'omwezi nga bazimpa luli eri oba ku lwokusatu ate bagenda kulaba omufu ndi naye ku Monday. Kati osuubira waliwo ki? Nze nnyina engeri gye nsobola okyusamu olupapula sirina. Kitegeere. So kati kyekiriwo njagala bampe jasi sente zange. Nze munaye bwe wenduuka akaseera nze kakalaamu bwe mba nnyina wendi bwe nnemererwa nzija mu maaso ga kamera ne mmanja kubanga n'oli bwe mba nkoze ensobi era agenda kujja anoonye ggwe agambe ndi omukulu Kalipiro yanziba. Aha. Kati nange bwe bakugulako omusango nti omusajja yabbye omufu waffe. Banzigulako omusango. Njera ali naye ne bizibu bito birina. Maye ko musango. Wotu kama kukoti kati handuli mu musango mu koti nga bagamba. Ndi omusajja bamuvuna na kuba kubba mufu. Nyale kali. Nga ani amvunana? Tuli mu koti. Tuli mu koti. Gwambuza. Gwe mulamuzi. Ni abantu bagamba nti nabbye omufu na mubbye wani. Bali ati bakubutte mu koti bakulumiriza. Bani. Bano bo banja bo gabo ba. Ebbaluwa gye nnyina ya koti eriko manya gani? Bifunga dona agenda mu koti soka werozemu. Message zona nzirina. Tata aganye dembe lyomufu. Ate ndi tata aganya bebali tata aganya. Nze bampe sente zange omufu wa mubadizi. Ate nze nyina obuzibu kati nze nviire mwawo. Yawe accident mu mutooka omwo. Bagamba abafu bazibu. Bani. Imu na abaana. Abafu bansulasula dda ku accident singa nafu adda. Nze ndi mugumu nnyo. Chuma kya mu Japan. Kati ye nga nsulira. Kwa no story nga waliwo akufuludde. Yaliwo ko naye nafwa. Nati abaana bo oluusi otero bafiirwa. Ati bali be bamanyi nabo. Balina ebizibu byabwe bava eri waabwe nga balina ebisiraani. Bagenda kukola ku mufu nga tebasoose nakunaaba ku ddagala. Bw'obagamba badda mu kutamiira. Nze njagala sente. Betereze bampe sente. Oba wiiki oba mwezi bampe sente. Naye gye nkoma okulwawo. Jenkoma n'okwongeza mu sente. Buziba zibadde mu miliyoni 4 kati ziri mu mukaaga. Buli lunaku nyongezaamu emitwalo 5. Ajja kuwunyirira otuuka ettayimu omwezi omwezi. Nze buli lunaku mba mukuba ddagala. Buli bw'aleetamu kasimayiro nkuba ddagala ky'oba olambiseeko ekiveera. Kiri kisigale muli munda. Kibadde kisobola fuluma. Bw'awunyirira nga mpaakinga eyo nga nfunayo emmotoka endala. Ng'abeera omwo. Tubali babatuusizza nga bampa sente zange. Nze njagala sente. Kyekikulu. Saga akolera bwereere. Ate saga akola ate mutandika okumbonyaabonya. Ate nga nze ndi muntu w'amazima. Mba njagala nkolere omuntu. Ansasule tukiteeyo bizinensi egwewo.
sibya kudawa mukubanjiriza sege ya yeah, sibya kudawa kubanjiriza manze kakalaamu ebisere bimunze mbera muntu nze ndi simbo ate ndi ize kumanyirwaki omuntu ayinza nokunga andigendo koli ngenda kutera ko sendo bagenda sendo genda zisanga ngankwata sende zanga ziteka munga ngende masaka ngula wano matiri okusende zange ninginda nade bwentu keri sende zanze mbanda demo inokusoko kuzinziriza wabato zinzirize ekitegeza ndi neziriyo bato liwa kuzimpa soko mpezi nzenda demo ndendu lyoke tutandike banga mpade deposit ndeka tibano deposit bamusindise ndi ateka tigundi azibuya manyika tibana abantu abali wano mu Uganda baloza chindu chimundi sente zo nyingi oziteka mufu omuntu ya fadda singa yazimpa nezikola business biye bichi ebe divina je beyamba ewe da manyize zili cases wali otugambiye ko lwitwa ya ukana adola olabye mu bibi eriyem nira bayita kumuza ngate eriyem oli zize je zili je zili eno koko goni ku office je wamperezi yasinzo ku sesa wagambiye sawa yo kuzikule itusi yeriwa eh sawa yo kuzikule itusi ayo madamu ayo madamu na era kobande linyalie sinadi kuata bulungi kyala mulungi nyo ankole de bintu bingi nyu nze uliwe mwetagira ne mugandi nyamba yo kasente bwekati yampa message egamba wasuzu utia isawa yo kuzikule itusi obato li wonda be chidda ko kubenda kuzino tochalabika bulungi brother sebo ndabika anti pena fena tu twebula ko mungeri walo mvubuke ya peleza message ya mita yasini nga ngamba akwagala nnyu yasini nga ndudo ko alundo kule ndudo kuleta ado obuzibuka de nakuzinu bambi nange kenyine mbambere nga ndi bize naye kati wano ku mukutu gwaffe gwa Uganda byogere tugenda kulonda mu lunaku lunaku olubeera lwa Kalipiro ndi eva nyino kumulaba lunaku tujja lulonda naye nange kenyine sinaba kubeera stable bulungi kuba nyine binsumbu angawe nakugamba nti njakola fino service kati ndi mukunonya sente butaweera buli lunaku nkeera bukeze ningena nenkola ekirungi abyo n'abantu bampa emirimu era banesiga naye motoka ye waliwo omuntu asobola okuyimiriza ga nti katulemuko walai kati ku kintu ng'ekyo nsisi yennyini sadida eyo nsisi sadida muganda wange atulemu ku budde bunu oba gwe tosobola gituulamu apana lwaki singa olugendo luba lukulemeredde n'oyo mufuwamu lwaki kati yeye moroka jiwata soba na kubba. Katato genda jibbo, genda vikula mundo, sanga mumufu. Ogenda kujia mochi. Genda kujia mochi. Nawa sirikalo laati vanyimiliza. Sina permiti na mvuga. Kato genda jimiliza kudiruchi. Tichiri wawu. Yasini wa mamu kwa agaranyo. Nawa sigade mwena mba agaranyo. Kuruo kuno wiki ja tugenda kuzikula. Oyo ye kwe tugenda okole lako. Gwe tugenda okolera ko oyo mukyala. Omulabe ono mugumu ndowooza. Ono bamuyita Isa. Isa. Mugumu era nawe ojja kubeera mugumu. Ah, naye bano tujja bazikula misana. Si kiro. Misana. Ate kati wali okola kuno. Nawe ojja genda. Kati ngambi ojja kubeera wone. Kati olaba abantu abalungi. Kati ng'oyo mukyala. Yoyo gwe nagenda ninkolera ke Sudan. Ne sente simubanja. Nze gwabanja abafuwe. Nze kula misana. Banu ngena bazi kula misana nga sagala gwotie. Gwe nga gwe. Ngenda kikola ku lulwo. Okisegera kuba bulijjo badoga mba bantu nti tugenda kola kitugenda ko kuba noli yenyina aliye bweru tagenda kubaawo. Omukyala yampereza message aliye yakulire yo masini na ngamba kwegeredde mu buli kimu kyobo okola tulinyako ku lusozi simero ekigulya. Yangamba juza o message. Nangamba mu byonna byobo okola tulinyayo. Bwe yakugamba. Yabijjawo. Nze simanyi. Yabeerawo. Yali mu Uganda. Kati buli jomba nyumiza nga mumanyi nti mbafera. Ne wali ogenda kudda. Ng'oli nange wali ogenda kudda. Nana abakozi bo batadda. Ate kati gw'oli mu apart of bakozi. Kati ekintu ekyo mukitwala bubi. Jukira mu kakalaamu muntu bwagamba nti no tugenda kuziikula omufu. Naye bwe tuba tumaze okuziikula olina okunaaba kayaya na bombo biki. Okitegeera? Naye gwe bw'obanga owefudde nti no. Baliwa. Anti baatuukiriza. Baatuukiriza era nabo bennyini bangamba baagala kubaayo.
Simanyoba na nkwasa kuba nyuzo kubeera nga ali apa. Nga kuno mulundu wetu dai. Tugenda abo tuwele weleko. Simanyoba de kati yao. Kino kulaba engeri gye tusobola kikwa tujja genda. Tujja genda tewali bizibu. Sagala tuwele yuko. Ayo mchala bambi yansasula simubanja. Ate yampa sente nyingi. Simubanja de ne 10. Jasi kye manya ine akasente kanka mafuta kagenda kumpeza nga tugenda kola. Ate nubo mugamba kati zimpa. Kebe bantu abalungi betusobola kubeya nabo bwe batyo. Katunazimba tutya company esobola kuyamba bana Uganda nawe kenyina liye bweru kubanga. Oyinza ogamba nti nze sino omufu naye abantu tufiirwa. Ofiirwa. Ne mama muze gotaiso gokuwamba abafugo gunsuseko. Si bwe kiri. Siri bwe kiri. Nze ngenda kuwamba omufu mba mbanja. Nange mba njagala kasente bami mba ngenda kukolera omuntu. So kitegeeza ndi omuntu alina okunsasula. Si muze ndi nungutandisa ate nakakikola abantu bammeka. Gwe wali owuliddeko omuntu nga complaining. Kati oyo ali awo era njagala sente. Bwe bamala ozimpa nga ngenda nga kwata omufu waabwe nga mubaziikira. Nga muteeka yeeyo. Nawumula emirembe era ne waali wennyini kyemanyi tali mbubi. Musajja leka tukoleko katono. Katukoleko ssebo. Era wali yao, umufu wali yao, ama nyindi nuwa msajyo ni ya kola ne, achia banja, wana ya chitegeda. Nesiga mandinu ndi atena ye wali ndi atuturuma, ndi loko wandi mbuzi ze dembe. Ne wali ya ate ulusi ngena na kuteka, nteka muna music, na ulirako na music, ulijali muntane yunga ta uli ya music. Katiru wacha wada sanyo. Ntambulo munga mkubi ilo muziko, mbuya ya agenda kuhulida, ateo gambo ya ndinu mumala kemire. Kanawe kada ade yazze nguru yazukide azukide kati awulira music e nali mukabeo ali mukulira otufuta amanye futa lye Uganda ngeje bali ongeza tali manye kati naye kali ulire ngali omu mukesi kuulira zeba mpaka sente alwa bakaze muwale yanga ndi nkugambe ali Dubai bali Dubai bali angambye chiye chimutami agala kuddo omwe ku mulimu yajja kola bulichimu kyomugamba kadadeje agenda enzo sangiri afuna kasenda to kusinga kenu jagenda ku anti wabagamba obocha ye kyetano areka tinayongeza bana bagenda abagenda okole bijja mbawe mitwalo 15 buli mwana okusema ntinga okola ebijja ebi talazo bichi talazo 15 buli mwana driver mwa mitwalo 2 Nekati baba akoze china okubugo kubuzi. Eh, driver baba akoze mulimu gwa amanyi bwatwala bulungi abakozi bange nabalinda bulungi nabakomyawo. Kiba kino jukira mwa bavugira mu nabakira yanti. Sokati bwa abatwala na damu nabakomyawo ekyo nakyo mbanso bolo musasula ka center kalungi ateba nabazikula babei. Buli mwana kakadde kamu. Nabazikula. Kakadde. Kubanga mbama nyindi jagenda okolera. Kuliko obulamu. Okutia, no kukiriza. Abantu bano bana alimirira okusasula sente ezo genda kulotya. Mama wange yagule taka mukyale eje eriri. Magalata ina bafu wali batali babe. Eh, bwe ndi bantu zagenda mukyalo ba mwezi jagenda naye muzike. Bivale miru ateze mbagambe. Bivaliwa watu usizanga wampaka sente kanga nzira mu muziku lenga muleto. Lanzi kulabe miaka nsambu. Abamaze miaka nsambu wana. Kati kwenye eno zikanga wakola gudi proses za sente. Nzire mumu jeyo. Eka na wa deka kalamu. Ataka di baninde wekola fino service. Baninde. Ngoi. Mkwata nga wogama ntinu kakati. Nti. Nga wogama ntinu. Kundi onu na mwola sente zange. Ni mwaka di yange ye motoka. Na yeka di motoka njiwambi. Kanjira njitere kao. Irache ngendo kula nga wadi wansa sude mfuna store wemba teke ni wabiri. Iranja kufuna order mu government. Hey, ateka dimba kole rechi. E chukulu chiri ni tuwaka la sede. Tukole sede, mutuwe sede, omuli mugugwe echo tuchiveko. Owo ina business endala, uja kumba business endala. Tukolele kwecho. Na uke njini wawo ulida ndini ilio olieyo. Ogama ndini ukalipiro mubanja. Olomu kazi kuwapeza ko odio nga kweba za lutali rudo. Omanyo lutalo renaliko. Yolio wengoko wengu mebili. Ngoko yebili. Neo mjalo ya kaya. Ya gamba Kalipiro. Noga nukola mama wange. Bichi bichi. Iyo mjalo ya kaya. Nakaba nokaba. Ningamba wana echindu. Mwe mumanye chiziwe chiri mfamile ya mwe. Nidi muna wachiteleza. Wachitegele.
nibaga na anti nedda oganyo tukolera ko nakaba nimpulira muli eningamba banaye mchalo nagenda kunswaza aga mentu nsamu kolero mulimu nadaye mirundi jali etane kijja kikolere mirundi etane nadaye gwa kutano naye bwe naddayo nasoka kuloda naloda kiro mukaddoyo oyo gwe baziika namuloda nangamba yali yezinze omanyo mwana babaye basenga yezinze bwati ne muloda nga ayogera nenga byayogera nga tebifuluma ni wajyo mukadomu mukiroto olio muvuye na mulo tanga yezinze ni wajyo mukadomu na jana ngamba muve wanote mukikolera wan mugeye mukikolera lije babazala ngamba eh kati enkera nenzira iyo naddayo no munyo gwange ngamba omunyongo gwa kunaba ko eh nyino munyo gwange guva Cameroon gwe gujja ke mizimu jona rumunja gukulaga gujira mukake kundaga gumpa buwi nsobola gukuwako nare guli okugujjamu mukakebe onyola bunyozi bote ni gusano kati guina kasani kira kati ogwo munye kijjabo kibanga kirike oba emisambo gyenkana oba biki oba kulike biddagala biri bitya tekirike tekina kisobola okunema era owegenderezanga nnyo nti bwokolanga bizinensi bwokolanga bizinensi ogulanga guno munyo gwaffe gwa bulijjo gwotana bakulyako ogusimu ze gwonna gugwewo awo upangisiza ogenda okusa bizinensi olina owabanga yetenda ate tasobola kuyiwa eddagala nerikola kati neddagala lyensanga ku malaalo teriina terisobola kuaffectinga mubiri gwange kyobola mbeera ndi mugumu nnyo byonna byombuuza nti abaana biki biki tebaagala kuwuliriza nze ngenda ningula omunnyo gwange ningukozesa ningunaaba ninkolaki n'obuba gwonna bebbombo byo biki biki nze nnyina omunnyo gwange guva Cameroon bwe gugwako nkola oda nga gujja wali wetubeeredde wali ku mmotoka wali omusajja ankubidde oyo ng'ayogera luzungu omuwulidde mu Cameroon oluzungu sirwawano yandeetera ogwo omunnyo gwatabu era omuvu tasobola kunnema era kati n'oyo yennyini waba atandisa okusimayiringa oba biki biki okuwunyawunyamu nga njiwako ogwo biringa bikala nga bivaawo kati ogwo munyo gwenkozesa ku malaalo kyovaola abantu abamu bambuuza nti Kalipiro gikola otya oba alabeka alina amaanya abalala tewali nze nkozesa ogwo munyo era ogwo munyo baguyigiriza nnyo gwe noonyeza ku bano basheeka basoma dduwa naye kati yakulaga guno gwaffe gwa bulijjo naye guli si gwa bulijjo guli guva Cameroon so kati nagendayo ninjiwako omunnyo nenkola tewali kyazikira nakola bulungi nnyo bwe namala okola samusindika bifaanana n'essimu yange yali ezikidde ne wayitawo ennaku bbiri ennaku bbiri we zaagwawo nagenda okulanga nsindika message ate message yasooka nenkangamu omutima ningamba kati ate omukyala mukoze eki yagaba bannange Kalipiro atoozeemu kunkabya ningamba ate mukaabizaaki mukaabizaaki kumbe ate ye agamba ndino mukaabya mumukaabye kumbe ayinaki mbw agamba ndino mukaabye naye kumbe ali musanyufu essanyu lyamuta n'akaba nokaaba era yangamba Kalipiro era bwenzija Uganda era mwezi guno gwennyini gwe tulimu gwagenda okugiramu wiiki esooka yangamba ngenda kunoonyaako okimanyi n'oli oli mundu waffe yajja mwalimu nu naye ayina ekigambo kye yangamba omuyitale mwalimu nu nemwesinkana anti juzi wabiri nyamwegere abiri mbu ruli twali twogera ku gundi oli yagamba ndino twamulangira ndino nti twagamba ndinaawe olya oli alabika mufede ate nga twali ku muntu mulala n'atabukamu awo n'akalowooza ndi nooba tuli kuye n'addaawo ekibi naye mwali muno naye tomanya ajja kundaba budde bwonna nze wendi naye kati saawa zino tugenda kukola tusaba enteekateeka zange kaakati katudde ku kalenda olunaku lwaleero saawa zino bano bagenda nsangi kola grave tuveeyo nsangi ku Sande ku Mande tugenda Masaka ekyotera tuveeyo ku lwokusatu ku lwokuna tugende tuziikule
tugenda kuzikula ku lwokuna bantu babiri era ku olwo lwennyini tubaziikirawo ne tubakolerako obudde lwennyini saagala lukye ku lwokutaano banze lwokutaano sikola ekyo oba obadde okimanyi mbadde sikyegenderezanga banze lwokutaano sikola lwaki mbampumuddemu naye omuzaamu ng'obulamu munaye obulamu kikulu olowooza osobola okunoonya sente zinoomalako n'ozimalayo kati nze Friday naye omuzaamu bwe mba naye omuzaamu mbeera esaidi zeeyo wa eno ng'ovudde mu nyonyi eri nga waesika embuga bayitayo buziga buziga kati era saawa zino gye ngenda buziga nina okutuuka saawa munaana mbeera awo paka kawungeezi saawa nga emu bbiri awo nga nzira waka nyina omugagga wange oyo ankubidde essimu tugendayo buli lwakutaano n'atuwamu kapata awo ne tulyamu ne tunywamu wetutyo twewumuzaamu kati lwokutaano sikola neyo kampuni esigala ekola sino service tugenda gikola mu bwangu ddala soko ogire enamba eyo tetugigane enamba yange esimu enamba yange yesimu eri 07000335 95 by the way enamba eyo waliwo yajja nambuuzaako mu inbox yange yangamba nti enamba yo ngifunye ku USB phone naye ate kakalaamu tateekako namba yo naye ate bulijjo ngisoma ndene n'ekirala abantu abagobera Uganda byogere banaye volume yaffe beerako naye ndawo mubeera mu complaini nga nti tekuli ddoboozi n'eddoboozi libeerako ndene namba yange ngiddamu 07000335 95 ku WhatsApp kweri ku imbo kweri ate nze buliwo nkubira oba nkubidde saa mwenda gwakiro nze nkwatirawo seebaka saa mwenda oba kumi banze mba manyi obudde bwabali ebweru obudde bwamba mumanyi obudde bwabwe babukedde nze mbeerako ku mukutu obudde mbeerako then ku lwokuna tugenda kuddamu tusisinkane ku lwokuna tugenda ku ground ground eje tugendagenda tolina kutya tugenda kubaayo NTV egenda kubeerayo then bangambye n'abasanyuka nabokwosa jjo bansindikidde message awo saje yankubiddeko yanga ayagala kuddamu kunkyaza dan yangambye ayagala kuddamu kunkyaza eza nabo luliba olwo tomanya nabo bajja kubaawo ku lwomukaaga buli lwomukaaga kumala mwezi gwonna mbeerako ku Palo FM saawa nnya za kiro mpaka saawa ttaano ne lwomukaaga lwonna kwendi mbeerako kale kulakatana n'ensi yange Uganda takubira mpera abankuumire.